Mwami bebe kuru jeba liko sebo. Lero mbade njagala kuuliziganya ako na imubu kakamu nkula geru bali weyafuru kila. Mwami bebe kuru otimanyi itikino His Excellency Bobi Wine Charlie Olwaleero walio soboro kuchifu kubawa waino mkisogu chifuke mirundi chikumi na okumusinga. Omwaka gwali gwanko mibili mu musanvu. Mwami bebe kuru walinyako kuchetuita Freedom Stage. Mchivuga London je wagenda okuyimba ku mazali wa gw'omusajja njasabi gw'omulwanyirizi w'eddembe ly'obuntu age emyaka 9 Nelson Mandela gali London. Wewunye bamuzaala South Africa ne gali London nga n'abazungu abavunnamizza buli amutunuulira agamba omusajja ono mulwanyirizi w'eddembe ly'abantu. Buli muntu eyeetaba ku mukolo ogwo kwe wayimbira ensi neyanama yali nkakasakkiririza mu kye tuyita eddembe ly'obuntu. Buli echaria oba buli speech yakolebwawo ndowooza yali yeetooloolera nnyo ku ddembe ly'abantu. Kuba naawe kennyini ng'omuyimbi walaba ndowooza ng'okuggyawo obulungi awo olina okuyimba y'akayimba akoogera ku mulwanyirizi w'eddembe ly'obuntu. Kati ofunye omukisa olinnye ku stage gye tuyita Freedom Stage. Weegekeddwa amaaso ba Freedom Fighters. Nga ne Freedom Fighter omukulu gwe muli mu kujaguza wali awo akwegesa amaaso n'ovaawo n'enduulu eyo naye n'otakalondawo okumanya nti ogwo gwe gwali omuwata gw'okutandika. Mu byonyumya mu achievements zo kulinnyako ku stage eyo era buli muyimbi agezaako kukakkanya omugambo oli foyimbyeko gwe ku mazaali wa Mandela ag'emyaka 9 naye nga tegakyadda kuba gayita. Atera ne Mandela yennyini yafa. Nenga atera obeera mutuufu kubanga si bangi abayimbiddeko ku stage eyo. Naye gwe bwenyumiriza mu kintu ng'ekyo oba bw'olaga nti ya achievement yo waina okukirondoola. Waina okuleeta Mandela style mu Uganda. Jukira bulungi ku stage eyo. Bebe kuru wayambala ekyambalo ky'ovulu. Ekyefaananyiriza ko kyetwambala olwaleero. Kitegeeza nti waina omukisa kangambe lubaale w'enkyukakyuka oba lubaale w'eddembe ly'obuntu yali amaze okukulengezako ku ky'olina okukola gwe ky'otamanya. Kakati gwe omusajja yayimba ku Freedom Stage ensi yonna neeyanama nga n'abaaliwo baali balwanirizi ba ddembe ly'obuntu audience ogifunye nkakasa nti ziseenieni zi BBC zani zali zigenda kutandika okukulondoola. Zali zigenda kutandika okukulaba kubanga oli mu nsi omuli ewali ebyetaaga okwogerwako ewali ebyetaaga okukyuka gwe wali soose ne weebuuza lwaki walondebwayo mu Uganda oba okiikirire bannayuganda sinakindi East Africa yonna okugenda ku mukolo ogw'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu olowooza gwe weeronda. Lubaale w'enkyukakyuka yali akulonze nga wali ogenze ku ssomero na kufuna motivation. Naye bwe watuuka ne bafuna motivation n'oyanama era n'olaba nga kikkoledde nga ky'osoosa ne mu kkaliya yo nga achievement yo naye ate wakirekayo tewakoppa. Ng'era Museveni wali nnyo ennyonyi n'agenda e Bulaayi ŋŋenda empanvu ku myaka emikulu bambi ennyonyi ne zimukuba. Mulowooza anoonyeyo byamagezi n'ebyasanga eri. Akoma kubira bire era bimusanyusa nalaba ebyesuubo nalaba enguudo ezeewese nalaba zikabandola ebbaza nalaba ebizimbe nabiki bimulasanyusa bwabiraba naye abireka eyo takimanyi nti asobola okubisimbuliza n'abireeteeka kubanga neri tebyatondebwayo kakati naawe lubaale w'enkyukakyuka yakulaga eppeesa tewalikozesa. So nga ate yali ayagala ogende osome oba ojja ofune motivation oddeeko otandike okupreachinga ekintu kyekimu ye lubaale w'enkyukakyuka akwambuse ebizibu abiwugule n'ebizito atandike obbikuwewulira. Bwe wadde ewammwe ewali ebyetaaga okwogerwako ewali enguudo embi gye baali bakatta Tomu Julunga gye baali bakatta Nankunda Muwanga gye baali bakambula Nabira Naggayi Ssempala ne bamulaga Peti wabisirikira gwe ngoli kayimba kamu movement twagala kujiza bana Uganda bagala kujiza songa emabega wali wakuba oluyimba minister Nyankole driver Nyankole secretary Nyankole na bichi na bichi kakati gwe tomanyo balubale w'enkyukakyuka we yasinzira n'agamba omwana ono
Bwe wakoma wo ngomazo kufuna exposure. Exposure wajikozesa kulwanyisa biwala byeri. Kubanga naddala ekya nabira nagayise mpala kyali sensitive nnyo wali otandikira kwekyo. Omanyi ebiseera ebisinga njagala mbabuulire kino. Abantu abasinga abajja mu nkyukakyuka baba bazza balina bye babaze. Abasinga. Naye enkyukakyuka bw'ogituukamu gye wajja okkuula yo n'ekunywereza ddala kubanga ekubikkulira oluggi lw'ebuziba bw'obadde tosobola kulengera. Oba ntegeerekese. Abasajja abakyala be mulina mu maka abasinga bajja kubakuula ne munzika nga mmwe mubakudde. Bafumba nakati. Mwabazzaako n'abakyala balala tebakyalina gye balaga naye nga baali bazze kubakuula. Kakati enkyukakyuka eno nkakasa buli eyagijjamu oluusi yali azze na bigendererwa bye. Naye enkyukakyuka bw'ekubikkulira ekitabo kya Yeti. Enkyukakyuka bw'ekulengeza ebuziba kuba yeefa kimu kutuuza ku tebo ne Museveni ayina eyo enkola. Eyokufa ekimu kutuuza ku teba akutunule mu maaso ku maaso akupolota alabooba onoovaawo tokyuse ng'okyusizza ebirowoozo ku byakuleesa omumugamba. Kati n'enkyukakyuka ekuleka n'ekutuusa wano okugaa nti nnyingidde wadde olina by'onoonya. Awo mu kuyingira ng'olina by'onoonya ekubikkulira. Onyiiga. Otandika okubiraba. Ogamba kino nnali sikimanyi nga ndi mu ndongo. Kino nnali saakisimbako maaso kino nnali saakisimbako sira kati n'onyiiga ate n'otuuka ekiseera nga gwe awaanirira enkyukakyuka gye wajja okkuula enkyukakyuka yo n'ekwewambira kuba ekubikkulidde. Y'ensonga lwaki nkugambye ku nnabiira oyo kwe waalijjidde kale waakiri n'ojjanga eyeebuzaabuza naye enkyukakyuka yaali kwebikkulidde n'ekusomesa. Temulaba nti muga bebekulu mu ssiru. Naye bw'aba ku sayidi ntuufu olw'okuba aba ku sayidi ntuufu abikkulirwa. Enkyukakyuka yaali musomesezza bingi era enkyukakyuka yaali mulaze bingi era yaali mubikkulidde bingi singa bebekulu oyo yakozesa omukisa ogwo singa ye Bobi wa leero. Naye obuzibu bano abaana bawoomerwa nnyo amagi kyokka ng'ate n'enkoko bazaagala. Bano abaana baagala nnyo okunogera emmwanyi ku kimuli era ye tamanyi nsonga lwaki okuva lwe yava mu freedom ku freedom stage eyo yafuuka omuganzi embuga era teyaddamu kugwa state house tamanyi. Lwaki Museveni yamusembeza nnyo ng'amaze okuyimbirako ku stage eyo tamanyi. Omanyi nga bwe nabagamba Museveni musajja mugezi wadde ng'amagezi agakozesa ate mu ngeri y'ekisiru ne gafuuka amagezi amaki amasiru. Naye Museveni amanyi sipootinga amapeesa. Museveni amanyi sipootinga amapeesa bw'oba wa mutima munafu oyinza otterebuka. Gwe ky'ogamba pulezidenti wange nga yakamala okulinnyawo ekyaddono bw'aba abasajja tebamutuukirira nkoba mutengule ye. Bw'olowooza tebamutuukirira nkoba mutengule. Kati kiba gy'oli okumanya nti lwaki ono antuukiridde mu kaseera kano bulijjo siriiwo n'aliba thireeti gy'ali era n'aliba nga nze kisumuluzo ekirina okuyamba bano oyo teyabibala. Bwe yava ku freedom movement n'ajajjattibwa nnyo embuga ne mu kulonda kwa 2011 ne bamuggirako ddala engalo. Bwe yalekawo taata we n'awagira ono. Kati baamanya nti ono tolina kizibu kya bannayuganda kyoyinza mmuga ne kimukwatako olaba kitaawe eyamuweerera eyamufuula kyali oba eyamuzaala n'okuzaala obuzaazi kimala amusuddewo n'agenda nono ffe gwe tulaba ng'omunyigiriza. Lubaale w'enkyukakyuka akuggyako amaaso n'akuta. Olaba zino Nobel Prize z'oyogerako Bobi Wine ennaku zino bamuwa nnyo Nobel Prize mwe mulina kye mumanyi ekiri emabega gwe okugenda okuyimba ku show ya Mandela wawaani akabina. Okugenda gwe okuyimba ku show ya Mandela kubanga ye achievement yo gy'omanyi ekyasinza amanyi era nga n'ez'abalala ozisala wa kubanga olaba eyo y'amaanyi wawaani akabina okuyitawo otuukaawo.
Enkyuka kyuka yali ekwerondedde nga ye egenda kutuusa wonna weekwagala era ng'egenda kusiima naye n'ogiryamu olukwe. Enkyuka kyuka ye yali ekweteekeddeteekedde era yali neetegefu okkuwa ebirabo ne zaawaadi, gomanyi bebekulu emyaka gy'olwanyofu ne zaawaadi. Omanyi ssente ze twateekamaawe Gagamerian okulaba nga tugenda ku international scene, lwakuba omwana yasasula lavi everyday wamuwaako oba 15. Yali akoledde actually dola miliyoni 5 ze Uganda. Namuwaako miliyoni 2 n'amuluma. N'akola video eyo ya mutwalo gumu mukanaana ogwa ddoloba. Alimu 3 kanaana zaali zikoona mu miliyoni 10 plus. Nga muzigo mawa. International award tetwazifuna. Ate nga byonna tuwabikola tuzifune. Ne bwe tutalina kye twakola twatuukawo. Gwe weebuuze ki ekyatutuusaawo era lwaki kino kitutaddemu ssente nnyingi, kyo kigaanyi. Tewabala mapeesa. Era ndira okulaba nga weyita omugezi era ne sikunenya ate bw'otewaana naye anaakuwaana naye omukyali waffe utambala. Twalinayo omulalu bamuyitanga Namukasa. Ne Namukasa ng'avuma abantu obulalu. Naye nga bimulalu. N'abalalu ebutabika. Bavuma abantu obulalu naye nga bibalalu. Kakati epeesa eryo nga lyakwereetera n'oliremu disputinga. N'olemu okuliraba. Ogambe nti oli mugezi ekimala. Walezeekawo ne weebuuza lwaki wayambala ovule ekwololooza gwe wagyeteekamu. Ngenda kunoonya ekifaananyi ekyo nti bateerewo. Gw'olowooza bebe gwe wayambala ovule eyo kwolo yali life style oyo. Naddala nga togenze ku mazaalibwa g'omubede n'osalawo oyambale bw'otolowooza gwe yeeyambaza. Lubaale w'enkyukakyuka ye yali akwambaza. Ovule eno gye twambala tolaba nga yeefaanaanyiriza yeeyo. Gw'olowooza ffeeno ffe twagiyiiya. Tewabala dots amapeesa gaakulema okunyiga. Amapeesa gaakulemye okubala, gaakulema okubala. Wanogera ku kimuli. Kyova olaba kati oloma buli sakisaasi ya munno. Era eyo yagifuna atya, eyo yagifuna atya. Gwe osobola okutuula n'oyimirira mu kamera butya bw'ofuna omukisa oguyimba ku Share London. Tewabala mapeesa 5. Odizi zaali mu ngalo zo. Kino Bobi Wine kyali gwe wayina omukisa okukifuuka emirundi 10 n'okumusinga. Kubanga eyo international audience gy'omulangira musajja atu yali akuba kaalo ku kaalo by then. Abe Kibibi, abe Gomba, abe Kakandwa, abe Maddu, paka Sembabule, Firebase, Ejja, Yesebo, Busabala. Nali nkutambula ate mbe ya ndongo. Uli ku stage, Freedom stage e London. Kisogulina bwewadde wammwe wayimba movement twagala kugiza ne Lubaale n'akwekanga. Numale gweyo mu kibya ne kitaawo n'omusuulawo. Waliwo agenda okugamba ate wagamba nti Magala ya muzaale ebyo mubindekeri nze bimanyi bwe mbikyanga kyanga. N'akuggyako engalo. Era mubamu byoyogera statement z'ofuluma ne sikunenya nga mmanyi nti waliwo Lubaale akuluma kubanga bwakuwa n'olemererwa ate anyiiga. Mulaba ono akalulu tekajjaako Museveni. Njiri bukyayi. Njiri bukyayi. Oshegeera gwe Moses. Moses challenge walina. Wali tokkiririza abantu batalabwa. Bangiyita bwenta batalabika bulungi. Ngobako nekyobeetagamu naye nga toyagala nnyo batwala serious n'okubalaga nti bagezi naye waali neekutteko nnyo ebbanga liwamala nange. Waali neekutteko nnyo Mose ebbanga liwamala nange nina ebibyo nalina okuyambako. Tewabala era tewalaba. Kati gumira w'oli. Ne Lubaale bw'akuluma oluusi nja kugamba abantu bakusaasire bakusonyiwe tebakuddiza kuba oliko Lubaale akuluma eyakuwa omukisa n'omulyamu olukwe n'omutunda ng'enkyukakyuka.
Nja kudda ne party tu. Oza nja kubera keyo ku munayu. Munayu. Wa bajita munayu 256. Munayu Uganda 256. Wa shaba. Ne mwanyi nazo. Babera naye. Tongero miri ngula.